ayi mukama katonda tukwebaza nnyo olukungana luno olukungana lukiseera teluliko nga kuba omugabi w'amaanyi omugabi w'obulamu mukama katonda tukuŋŋaanye mu tteeno nga tukusinza mu maanyi go tukusinza mukama kuba gwatulaga ekkubo gwatuwa amaanyi gweyatuwa ebitone byetuyimirirako mukama katonda yongera okwongeza ettaalayo yongera okutukulembera tukusamu ekitiibwa abowulya baleekaana be bazolera naye mukama katonda gwasinga era tetuliva kuggwe kulwansonga nti ekitangaala kirabye abo balikola ki abalitunula aye mukama katonda tukusinza ettendo lyonna liryo ku lwansonga nti banaffe bangi bagenza bamasinayo kusalawoku aye mukama katonda tukusaba obulamu n'amagezi tusabira bakwano baffe na bonna betukola nabo tukusaba obuvumu n'obugumiikiriza ayi mukama n'emyoyo egirina ettima tukusaba ogikakkanye n'emyoyo egirina amalala tusaba ogikakkanye n'emyoyo egitayagaliza gikakkanye mukama twongere obuvumu n'okubeera wamu tukolere wamu tubeere b'amaanyi ng'ekyalo kya nowa muwateeka embaata n'oteekamu n'enjiibwa n'oteekamu n'empologoma ayi mukama sigala ng'okulembera abatana bakitangala balage ekitala kusaba kuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe. Banange nsaba muganda wange Yes, sir. I was on my knees representing to Bamayanja family. You're so smart, baby. Thank you, baby. Yeah. Abagala josechameleon mukono jimwa. Rinda kanabu tutushalekana tushininga. Abagala Bamayanja family josechameleon mukono jimwa shininga. Abagala pallaso mukono jimwa shininga. Abagala wizamaniza. Wagala nnyo pallaso okimanyi akalunga pallaso bro bagezezaako teekawo sayansi era kabine nalina okujja ku Vegas wiiki bbiri erisho eno birthday naki okujja tunajjira naye siki sireero birthday pallaso saludada wagala nnyo n'okusinga ssente ekitegeeza kwaganya okusinga lupiira kuyimbira kayimba ki ku birthday kayimba kikemamwimya ku birthday Jamila pallaso yasalawo ze muyimbira kuba ye mugole akubane olugalo lwa pallaso kipallaso emikola mugalo woti Jamila etetulibayi omanyi mulimu abantu abagala muziki nemubeeramu n'abantu abagala okuyimba balina enjawulo abagala okuyimba bafaanana nga nze njagala nnyo okuyimba kyola nitula ne mu Range Rover yange neeteka mu instrumento neeyimbiramu nze naaze naneemaneka neeyimbiremukko nze njagala nnyo okuyimba kati nembeeramu ne bafaala abagala muziki abafala bagala business nesente eziva mu music biina enjawulo bannamawulire mutambuze enjiri eyo mulimu bafala bagala musiki nembeeramu naffe abagala okuyimba nabalimpa sente mmeka onzigyeko okuyimba oba onzigyeko obulamu kati enjawulo bangi baliwe bati naye awo tetujja kugenda wali lunaku lwakweyagala want to take advantage of that. Some of them have started to be different to me. Some of them are acting different. Soon as the money get right, that's when your friends start acting different. But listen, me, it's not about the money. It's not about anything. It's about what you mean to me. What's your value in my life? There is people I don't even hug anymore, because they have broken my heart for way too many times. But there are people that break my heart every time, and I still forgive them and smile around them, because I don't have a choice but to love them, because all they ever did is love me. There is people that love me without a reason, when they don't even have a reason. People that love me before go down low, before malamu, before amaso.
People like Weseal Manizo. They helped me cross the road before I had brains to cross the road. They helped me fight a fight when they didn't know if I even started the fight. When I was weak, they stood with me. When I was even at my weakest, they stood with me. Even when the world, I had my fathers. I won't say my father, because my father, Mr. Bayanja, is my first believer. He sent me to school to speak this language that I'm using right now. But what I'm saying is, there is some people, my fathers, Musumba, Benazo, all of them, Dij Katende, Kabuye Boston, I don't care. I don't know if you're seeing me. No, I really do care. But some of my fathers told me to give up on my dream. They told me I can't make it. They told me there is over 100 good artists in Uganda. I told them now we are 101. Chameleon. Dr. Josechameleon. Oli mubi nnyo. Oli muzibu nnyo. Radio and Weseal. Radio and Weseal. Weseal Manizo. Muri babi nnyo. If it wasn't you, I would be #1. But now I'm #3. There is no other way. You guys represented this nation and you have very big bricks. On so many people, but I stand in front of you. Sino kwenti kwa Baganda bange, bange aboluganda abagagge tetubamanyi na Baganda baabwe. Gububu wakananjagala ompeyo Baganda ba Bill Gates babiri nkuwaka kadde essaawa eno. Kati kakana. Waliwo agatalinda pallaso. Ngezeza nnyo okulaba nti tufuna kyaliwo passing a message ye. Naye your friend Davido Nigeria akawuliza message yange kupasingire. Ageza kukubira nga tokwata. Davido, hold on. Davido mkwano gwa pallaso. Ampeleza message number if he's busy, read it for your friend Davido Nigeria akawuliza message yange kupasingire. Ageza kukubira nga tokwata. Davido, hold on. Davido mkwano gwa pallaso. Ampeleza message number if he's busy, read it for him. Agambye, when you win, listen to me, Davido, he told me to send you this message. When you win, people say we won. When you lose, people say you lost. Jidamo, listen to Davido Jampeza, when you win, people say we won. When you lose, people say you lost. People want to reign with you, but don't want to stand in the rain with you. Take care of yourself, Pallaso. Happy birthday. Yeah, man. Thank you, Doctor. Big up my brother Davido. Thank you for believing me all these years. Mikwano gyange ebyo nambozi mpanvu njaji banyumiza olunaku olulala. Ne guno mwaka njagala okusalutinga baganda bange bonna batufalingako. Radio AK47. Njagala okusalutinga Dr. Chameleon olw'okunkwatirako n'okubeera the big brother that I wished I had and God gave him to me. Njagala okubaza Weseal Manizo olw'okundabanga muganda we natanjatinga every time through my mistakes, through my rights. You have always stood with me. I love you so much. Njagala okubaza fraternity yonna Wilanda mutabani wange Lule nkulaba woli. Bless her, bless her. Ani Akatogo, banange mami wafumbya Katogo. It was so nice. That deserves a ring. So Mr. Weseal, because of that Katogo, I don't know what she put in there, but whatever she put in there made me So please give her a ring and she'll give you the twins that you keep on complaining about. Oh yeah. So you become Salongo. Salongo, yeah! Man. I want to salute other musicians. Big Gaza, Sincere Music. Big Gaza! Yeah, Beyond Music.
All of you. The Uncle P, you're a perfect piece of art. Osigera abantu baleke tudrivinga ku energy yaabwe bannayuganda naawe nkugamba nze nayiga ekyekimu tugenda bayigiriza bwe batwagala kuba bwe batwagalanga bwe baagala otwagala naye tulina twagala batulole ki batwagale oli omusala mu disibaganyibiraamu kakati nze nabuuzako omukyala nemugamba mbakuba omutuuzi w'ebyennyanja wali mbuuzane kwekyenyanja bannange bannayuganda temumanyi nti mulina abantu ankopi ogirako enkofiira gakyaliyo oli wakabi bra singa tiwali muganda nga tiwali badde wakabi n'okusingawo naye kati bo tebaagala kuwulirayo mayanja mulala wakabi ne bro solution erimukuba ngoma bakube ngoma amulabe mwetaaga amulabe mugambe mwetaaga. Yeah, man, ladies and gentlemen, mikwano jange Adioyo, bense mundo bagala. Bense munde kutegera. Bense mundo bagala. Tuyombade pechawa. Bense munde kutegera. Adioyo. Bannayuganda bagala nnyo okulanga okongojja ekimulana mwana naye yabeere bagamba you stop it. Uncle Pallaso Sebo, you're the king of the east. Sebo omuganda njagala kati nkugambeyo kamu wali bali balaba njagala oyiga okwematira okwewulira n'okweyagala kuba byolina tebabirina ge mazima buli lwobawaamu babalowoozaako kuki nze naye rehaso yagendiko bro mpulya nze nga nze kamiliyoni njagala kweyagala bweyagaza kwematira kweyumirwa nakugaziwa nakuwa ebyokugaziira kuba bagendo tugaziira okutwagenda kukola ki kugwayo upon the new age Uncle Pallaso njagala nkugambe from the music nze ni music critic ni music lover ate ni fan muganda wange okuba ne bano babagamba nti bwakuba ennyo omulala butakubye Pallaso sigala bwokuba bwetwabwe nenkana bweti genda obabuuze buuza babobi wine buuza bebecool buuza whosoever nkuba kwekyo kyenakola ninakola ekyo mugati eyangemulira amaanyi g'abamu gali mu kulimba gaba gali mu kuvimba zaga gali mu kuyimba awe Uganda bayiga kimu kulevolinga abantu banafuya tubalindeko naye nga Uncle Pallaso nze mu nnyumba eyange ne mu bafaani bange gyetambulira bakutenda bro oli mubi nabadde ne prime minister Nabbanja gye twabadde ankopika ku testimony ng'abasirikale ba Nabbanja baŋŋamba kabira noli bwakabi ne Pallaso omuleeta ddi ne baka Pallaso nja muleeta ali bize ne baŋŋamba mwana ga gwe ne baŋŋamba bro Uncle Pallaso laba nayuganda olaba baagala nnyo okumalamu amaanyi gakulu mpaamu omukisa nze ne mukulu wo sogera nga muyimbi naye bro oli wakabi nnyo si lwakuba nti oli wakabi nti bro olina music akwata ku mitima gy'abantu lwaki bwe tuwuliza musiki wo tukwata ku mitima weti bane bugalu bwa Pallaso bakyali bange kati bwatakula eriiso lyo olina ebizibu bingi osanze ekkubo ate oyagala bula ekkubo olirabye kati omugenda mu kyaki newegomba abakazi n'otasaba Katonda kuwa mukazi
olugalo lwa pallaso bakyalirange ako pallaso byakwongereko ebigambo byange nadeetidde okwogera banaye bakyali be nadeetidde okwogera kubanga bajagalira mpaana muganda wange mwe bafala kizibu nnyo okuva mu bafala n'ofuuka owakabi waliwo olugendo akopinyogere mbaisipali kizibu nnyo okuva wooli okufuuka ekirala kitwala amaanyi kitwala obudde kitwala ebiro kitwala emisana naye mwe Uganda babayigiriza okunyooma nze bankubira amaaso ne baŋŋamba Ssebo Chameleon yeebase ku mwenda munaye nze sikola misana mukola misana nze nkole ki ekiro ky'abayimbi ye misana yaffe kati bakwata banankopi njankugambe bro ku birthday yo njankusigemu ensigo buladi wange mugana ng'oli wakabi twagenda e Kinshasa tebakuba mizigo bannayuganda nese omuzigo nomusangayo batwamutwalayo sira gyentambule nga mizigo takola ki taliyo lwako bannayuganda bibyala kibakola ki tebogera nze benjogera baganjira okuba ne muganda wo ankopi nkubuli okuba bro blado okuba ebyaddala ndi muganda wo ate nange disitasewo nga naawe naye ankopi ye perfect piece of art ositegeera Hello.